Ku ssaawa 5 ez'enkyomulambo gw'omugenzi Sheikh Dirisa Lutaya, omusiraamu omututumufu nga yabadde nnannyini w'essomero lya Buziga Islamic Theological Institute, guleeteddwa ku muzikiti ekibuli wakati munnamungi w'omuntu azze okumusabira. Abebitibwa bangi okubadde jjajja w'Obuyisiraamu Omulangira Kasim Nakibinge, Omulangira Kalifani Kakungulu, Supreme Mufti Sheikh Zubair Kayongo, abakungu okuva mu gavumenti ey'awakati n'ey'emengo, be beetabye mu kusaba kuno. Ono ayogeddwako ng'omuntu akoledde nnyo Obusiraamu era ng'Obusiraamu bufiiriddwa nnyo. Tufiiriddwa nnyo kubanga yuyimu kutaala ezote zimulisiza eggwanga lino. Nyumba mmekeza bamulekwaza badde atwalako ebintu, bannamwandu baabadde atwalira ebintu. Omulangira Kasim Nakibinge asiimye emirimu egikoleddwa omugenzi egirabwako, bw'atyo n'asasira ab'oluganda olw'okufiirwa omuntu atazikawo. Omulangira era wano w'asinzidde n'akubiriza abasiraamu okukola ebiraamo ebiwerako era n'abasaba obuteenyooma. Bamulekwa nabo boogedde ku kitaabwe. Oluvannyuma omulambo gutwaliddwa Kawempe Mbogo, awaziikibwa omulangira Noho Mbogo, we gugalamiziddwa. Omugenzi afiiridde ku gy'obukulu 73 ng'afiiridde mu ddwaliro ekkulu e Mulago mu kiro ekikeesezza olwaleero, oluvannyuma lw'okumala ebbanga ng'atawaanyizibwa ekirwadde kya kookolo era ng'alese bannamwandu 4 ne bamulekwa abasoba mu 20. Omwoyo gw'omugenzi Allah agulamuze kisa. Julius Kafuluma yakusakidde eggulire lino okurabukedde TV1.